Information endala kitalo nyo ddala mwenda bana Uganda bali ku video eno twafiridwa Munamawulire owekyama owa Munamawulire akoledde ebanga akoledde nsi Uganda okulabisa Museveni ebanga lyonna mu kampeni okubaliza atandika omukyala omweta Sumy Sumy Ono Munamawulire omusipaana owa Musipaini omwana ono muzungu abadde muzungu naye nga muddugavu mu birowoozo ne mu kwagala eggwanga Uganda. Twatandika kampeni zino ye Munamawulire kabadde asigadde nga basigadde bonna babatiisatiisa nawa dipooti nga onaasigala ku lw'eggwanga Uganda okwagala ensi ye. Munnange olukwe lutandika okwagala okutta Sumy era njagala singa sinakandika information ya Sumy njagala ntandike bwenti information ye. Wuliriza. Bw'oba omanyi ng'oli Munamawulire a professional journalist in Uganda but you don't like the state, listen to this information very carefully. Waliwo bannamwe mukolo mulimu gumu mu Uganda Munamawulire nkaba state agents the likes of Andrew Mwenda the uncle to Muhoozi Kainerugaba waliwo omuvubuka gwe bayita canary mugume ono state agent nga Munyarwanda ngenda kuzanya information yingi na wano omukyalo ono okufa kwe it wasn't a coincidence baamutiisatiisa n'agaana n'omuyita omuwa ensimbi n'agaana katinjala baga ba openly Andrew Mwenda canary mugume they are state mafias and state agents who are there to monitor and even to lead to the death of journalists of some journalists in Uganda as we speak right now omukyalo ono baamuteze akabenja akamuse era n'afiirawo but here is a big question ono omukyalo abadde akolera companies nene zonna naye unfortunately kwadde ku alijazi tekujinanjaja kwadde ekifaana kye wuyo Sumy ekifaana kye kyeninajja kwandizaja alijazira tekinagenda ku BBC wadde ku CNN wadde okulika ku TV oba radio station yonna mu Uganda ask one question why wuyo mukyala Bambi Sumy wuyo buuza lwaki TV radio kebere BBC kebere CNN kebere TV wamu tekuli ayogedde kufa kwa mwana muwala ono reason is Odwe kurabogo akonfrendinga CNN. Muhoozi Kainerugaba ne banne ne Muhoozi Kainerugaba ne banne bakontrolinga Al Jazeera ne BBC kuba baina ba agency babo. Yesonga kibadde kizibu nnyo omuwano okufuna obwenkanya era yasiddwa. Nenga abamutekebwako kumubega kwe kuli Andrew Mwenda okuli nomvubuka Kane Mugisha. Kane Mugume bibadde bali mu mission eno. Kati bana Uganda mwenna njala bagaba. Waliwo mission eyokutta ba journalists abasoma Munamawulire. Mainly buli mbobango li journalist wena mu Uganda ngobadde oposting ekintu ekirimu wadde ka reflect akatono nnyo akatayagala Museveni nebo okola post nebo oyogera bogezi ngoli ku video ngolaga tuli ku Museveni tuli ku Muhoozi be very careful mission ya wadda Andrew Mwenda ne Kane Mugume eyokutandika ba following n'okubajjawo eyasose yono omuwala Sumy gubajjewo yavuddewo nenga before omwana n'okufa babade ba musporting ada nga Andrew Mwenda ya musporting nga ne Kane Mugume ba musporting nga airpost na jikoze jo kati I want to tell the world this okuba another program je bayita surgical operation abantu maji mwanga jaru Lumbuye simanya atagenze beyond no atakulekera nawe tumulekera ennyanja ekutomera mu Luganda lutufu togenda kulina nsimbu egenda kuyamba nga teweyambye lubalembera nga nebiro kwotadde omwana ono Sumy Andrew Mwenda Kane Mugume bebalidinze ekkubo ly'okufa kw'omwana ono babadde bakimanyi bulungi nnyo era omuntu asoose okupositinga okufa kw'omukyalo ono yabadde canary mugume ng'amaze okufuna information okuva mu state mafias baiso ng'amaze okutuukiriza enfa y'omwana nga bamuteze loole y'ebikajjo eyamugyewa.